Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olunaku olwaleero komyewo nammwe abazadde, kyenjagala okubeera nga twogerako, mulimu omuzadde osobola okugenda okuziika n'okomawo ewaka, naye ewaka ng'olinawo omwana omuwere, omwana oyo ayonka. Si kirungi kuva kuziika n'okomawo ewaka n'oyonsezaawo omwana, si kirungi. Oba nga wasuze mu lumbe, bw'okomawo ewaka fuba okulaba ng'onoonya ku ddagala osooke onaabeko. Eddagala lyangu nnyo, ofuna mwetango n'oteeka mu bbaafu n'oyenga ne weeyiirako, n'oluvannyuma n'oyonsa omwana oyo, oba n'ofuna ke tuyita akeeyeeyo akakumirizi, okafuna nako n'oyenga n'onaabako, n'oluvannyuma n'oyonsa omwana oyo. Kijja kuba kiyambako. Si kirungi kuva kuziika n'oyonsezaawo omwana. Wasuze mu lumbe n'okomawo enkeera ku makya n'oyonsa omwana, si kirungi. Sooka onaabe ku ddagala. Ekikolo kyonna ky'ofunye ku ebyo ebibiri, londako kimu, beera ng'okinaaba, beera ng'oyonsa omwana oyo. N'ezino engoye ze wabaddemu z'ogenza okuziikiramu, bw'omala okunaaba ziggyeemu. Kwegamba tositula mwana ono ng'okyali mu ezo engoye z'oviiriddemu okuziika oba z'owasuzeemu ng'osuze ku mufu. Mukitegedde? N'olwekyo ggwe omukyala ng'olina omwana ewaka, wamulese waka, mwana muwere, mwana muto, n'ogenda okuziika, w'okomawo ewaka sooka onaabe ku ddagala eryo lye nkugambye, n'oluvannyuma tandika okuyonsa omwana wo. Kikulu nnyo okubeera ng'okikola, kijja kuba kikuyambako omwana oyo obutafuna bizibuzibu by'ozze nabyo by'ojja eyo gy'obadde ogenze okuziika. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.